Chokama wenda pa mchibuga, obanga ku weekend roje. Era nabanga yo ntandika nene mchibuga kati wa mchibuga wayo nonese. Tachali milimu. Kati chibuga cha chigenda kubira abaina sente chibuga chiganye. Mm. Nakati tuyenga tudamu cha business. Aliwe agamba sija kuva Kampala pana. Ninga yo mulaba. Sija kuchibuga pana. Omulaba ko manyu wali. Ya ibyali bisera biri byadda. Sija kuva Kampala nganye, gwani aganye. Gogi oyimba kamu. Sija asobola Kampala bangi. Nemende ko ngenze mu kyalo nganye. Chibanda ngabali yeyo, bachidi. Chibanda chikuyitiridde keche nyombo jiogelela. Nga chinuma. Emekoro yesi jari wo. Nese ndaze nyumba nedda. Nedda. Eze emekoro, nedda. So, mkutanga za kuokuangu. Kuba omanyo tuba tukulaji ne mirimu. Tetutera nyo kwa agala kuyingira abantu. Ah, tetu agala tuyingirire mbantu. Na ye okusinzira ku malobozi gempuliddeko. Ne comment je nasomye. Waliwo banno abakuyambako abatali basanyufu olw'ebigambo ebyayisiddwa ku mukutu. Kitofu. Era kye kusala ogwotangaze. Kitofu. Era abantu abanyamba bawulira ekintu kino. Bagwamu amanyi. Bagwamu amanyi bambi. Bambi mikwano temugwa mu manyi tangaze ekintu kugambya abantu abali ebulaya nga bakulirwa anti Jack nga bakulemberwa nga bakulemberwa anti Jack naba kunganya gamba ne mwana era buli kyenkola basinikira bifananyi abo kitegedde ene nyumba teganye iyo nyumba ojaba madini samwe gali endabirwa mu mweziri egenda maso era nga kaso mwezi ogujja mukama nga tatadawo mbera mbi ejja kubewedde. It is the final channel, be in the know. Ngabule jio mkugamba nyo ndi the final channel. Tube idao okuwa maulide agenja ulo. Auna kuruwa lero, Heroes Day. Siye Heroes Day? Heroes Day. Ilaba ntu mazo kubala ga omuzirao. Nevi, ntu vyo mwade na vichi. Mama natubulido ulambo nawe waitamu. Era nengamba nti sisobola kuveno nga mu butuufu nawe olina ekikolwa ekyobuzira kye wakola. Ekikolwa ekyobuzira kye wakola mbadde nina mulo okukirabako kubanga ndudde nga ndaba ennyumba yo naye nga sijjayo mbadde simanyi nti erina eno paka ongambye nti eri awo kumpi tuyitirewo. Ennyumba tugirabye. Erudde nno mu mawulire. Erudde mu mawulire naye ndowooza eneetera okuggwa kuba ndaba ogiggadde. Plasta ya sigadde omusenyu ndaba guguno. Plasta munda ya byagwa. Okuba floor waguru bajita ceiling. Wansi wagwa. Tumbula mu wansi tayirozi. Kati ne wabweru wanunga olaba. Wasigalide. Webale kutegeka mbaga nokola akakodyo akalungi. Kakodyo ki? Omukolo abantu ne bagusondera no bazimba mu nyumba. Ee. Abantu gambe ebintu biri we biti. Wakole mbaga. Nakole mbaga. Wagendo kole mbaga. Oba agenda kwanjo. Niba kugoba. Teba tugoba. Nze okusinza bwe nalaba ebintu nalimbira ba otuse nga balinga abatakiriza like nga tebasazeewo. Kale walimu obuntu buntu bwobuzo. Omukyalo oyo kyamulina. Sawa zino era yali ewaka. Wamala n'owangula. Nawaye jowali n'era namuzaalamu n'omwana. Baby. Baby girl. Baby girl yani yoni. Bamuita baby violi, Daniela. Nakazi. Baby violi, Daniela, Nakazi. Nakazi wa mamba. Katikia chale meso mkolo guwe kubaye. Wai, wali wubo songa songo, wali wawo, wate mko katonda ya muita. Kale agugali mauli ya mabia ga mko wange, kwa ambasi ya mkole ya mweko onako. Bambi naso sawo mtwe. Katonda na mjulula, mko wange brani. Akuwa jiona joli jia kuita katonda. Ajira kumpele mikise chumuri chumuri. Umuri mirembi. Kati chechari meso mkolo kufuru. Kufuru. Ni bagamba. Tuwa sula kola mkolo. Mwacha luwa maziga. Wali nakumala kwa vya lumbe. Wali nakumala kwa vya lumbe. Oba. Ngo mkaza maze kuzara. Omukazi ya zara. Aya imbo ya ina omukazi ya ilu lubutu. Mukazi we. Kogwe sente zaba. Ntuze bako nganya. Kozizimbe mwenyumba.
Kitemo chali chidozo chirunji kubali twatugenda kulya buli mmere tuvewo. Webale kubala bulunji bintu. Wali abantu mu Uganda nako zina bategeke ebintu ebyo. Olina ategeke mbaga nakola chine ukola meeting milioni kinana. Namala nagamba ato mukazi yechanze ate kati ogenda laba atandise business. Kitofu. Chiwakola? Na ye. Kino kino ekintu kasoka kitaganze mu katono. Kiriwa. Kino kyongamba sente z'embaga. Era fenna bwe tumanyi. Nazizimba mu nyumba. Bambi abandaba mujja kwogera binji. Era bijja abantu babyogera full stop tosima full stop tokola boti. Lwaki? Zino sente bizemulaba zino. Ene nyumba kweyimiridde. Nagula poloti nze nganze nzisaina kirowoozo kizimba. Oba okitegeera? Nagula poloti. Nagula poloti. Nafuna poloti oba okugula. Saina kirowoozo kizimba. Kizimba. Ne nfuna mikwano gyange egiri ebweru. Gye gyaleeta ekirowoozo omwana ono katumukwatizeeko tumuzimbire. Okiwulira? Kale zino sente mwe zantu zemugamba ezaali ez'embaga. Aga Katonda mungulu si za mbaga. Okiwulira? Onyigidde oba tonyigidde kuba kati ndaba tono gye tuwogeddemu okyusizza. Yogedde bubi mukulu. Toyogedde bubi. N'ensi kyemanyi. Kyaka namwe n'okyemumanyi namwe abantu. Sente zino. Badde ndabanga otandise okugenda. Sente zino ennyumba kweyimiridde. Bwe mba njogedde bubi Katonda nzite. Sente zino si za mbaga. Nedda. Zaki. Sente zino mikwano gyange giri ebweru USA. Omuli anti Jack ni mikwano gye kunganya anti Jack alibweru bebe kunganya ne bekwata kwata ne sawa zino era bali mu kwekwata kwata ne kampuni ye ne mikwano gye ne baganda be kyaba bakene kizimbe nga kiyimiridde esenda zogamba sente ezembaga nyongero kitangaza nakwata milioni bampa milioni 2 cash nga za mbaga yali za mikolo. Ani azikuwa? Mama Fina. Mama Fina? Ya. Mama Fina tumongela kwa Mama Fina ya antasiza. Ya, atasa. Ya anga sene full figure ya badantu wala mkumea. Oyojo nchimanyi, ya ayuwa uomu ni wabanga akoze. Chokate wewe unye, nalisi msisinka na angako? Anate nangu nalisi msisinka nyeko. Nampa milioni bidi. Nangu geno tegekuwa mkoro. Katogo mkoro neguja muo buvuyo. Ezo milioni bidi, atike laba COVID wako lachi? Wajja. Wajja, nembu teleko sente ezo. Akadakamu nikankulako mu COVID akadakamu nenkatereka koke kali ku nyumba kuno kako lindeko bako wakade obiri obiri bwa mukolo COVID najja ate no mukolo nakone guchankalana mukolo ne guchankalana ne COVID nakole ne COVID najja noko saka akakadde kamu mu COVID yo COVID yo impite muntu rwane akakadakamu nensibwo mutima nga kagira kadda wano ku wabali kajja kunkolerako mutetenkanye bidata abo ulira era sijjagana sente za Mama Fina kweziri kunyoma ku kweziri ezo mukolo milioni emu wajiria ndala nojiteka kunyoma era kitegeza milioni 2 anti era chechimu anti era eva nazirya era nze nazikozesa kwana kino kyange kitegeza kuba luli walya eno nozi kitegeza da kweziri wasoma mafi mama yabadaga makoma mukirasi ki na P7 bakutikira mu P7 na netwe yongera yeri waguru mu tekniko kakati hechirala ezo zo za Mama Fina sola zegana kwana linzi ku tekobo enti ani akugambye okwegana se anti atwaja gamba full stop jankubulira mazima owulira nawe bigambo baddo biwulira ndi mu butufu walya sente zo mukolo no zimba mu nyumba ndi sente zo kati milioni 2 ze bakuwa ku mukolo za Mama Fina ze zili ku nyumba kuno ku mukolo gona bakwa milioni 2 okolo nze zina kwata ku okay kati ne mfuna yu SB4 ne mukubira simu kwano gwango yo ne mugamba SB4 ngamaze okuya ne material broker semi musenyu seminti ndese nabazimbize nabayifunira nabajja kiboga ebe bali mukuzimba nyumba eno SB4 yagenda okujja ngamaze no simu omusingi ngabatandika na kuzimba SB4 yaina anko mukalaza ali Dubai mukalonet na mpereza seminti ezo ndina sijaira kuegana nsoba za 5
nibazi ndetera kwezili kuno owulira nafuna manange aina yangamba manager wa company yu SB4 mukazi bamuitani mukazi bane mwera bidde sagala nyoko ogera kwa SB4 pogere chiji dale chikuli ku mutima anti nchijira yo nampa sente za bulleti ngira vude kwa SB4 SB4 ya zimpezo ezabuliti wagari mtwala na ya zimpa bulleti tangaza nwaberawo musirikali weka chiri SB4 ya muleta nampe mitwalo ejo itano ejya mabati odira mbuli na jimpa yali weka chiri sente ndaleze mbaga tata mweze mugamba ndala ziliridda ndize soma comment zezo soma comment sijagana nange ne manya kati nze byemboza sibya Ira nange tondunulira bwo. Kali zinebisiga zinezo na sente ze mula bazino. Bulleti. Ezo bulleti zatwala kakadde kamu. Ira na mabati mitwale 5 tegamala. Gabanga mabati abiri asatu. Ezo bulleti. Zatwala akakadde kamu mwe mitwalo abiri mwe 5. Naita katipa kalamba. Ezo sente ngaziva bweru. Anti Jackie yazisoloza ne mikwano je ne bazimpa. Broker. Musenyo zali anti Jackie ne mikwano je ne timu yo yonna ne bazimpa anti Jackie yo mufuna kuvawa kuva bweru na anti yakulabirawa kwa SB4 nichitegeza anti Jackie fani we SB4 aha yali mbera ba fani era ne se kuzira ku comment je nasomye era ba era ba yali fani kwa nange mikwano gwa era SB4 ya mpasente ezo kuzimba bwa kadde bwale bumeka nemuteka kwa account yabumpa ngabuvude wanti Jackie ngabuvude wanti Jackie nemikwano je bwebwatandika okusomba cementi buloka musenyo nentandika okuyiwe kizimbe ekyo ezendabula muwoziraba zivude wanti Jackie ne timu ye yonna enziji timu ye yonna kati ndaga sente zembaga zitirida bana yinange bimpeddeko mwe mubyogera sibe babyogera abalabi sente zenkugamizana kumenyedde mama fina milioni meka milioni 2 ezimpa cash 20 atende nyumba zimugama mbwe nyumba eganye teremeredde yiye nyumba itambule ekyo kyo kisinzo kuletera obuzibu kugama anti nyumba eganye eganye mutaina we okuba yagireke nyumba weri weri yiyo kati wanu walaba watalenze jao tugenda teka obubagala naye ekyatulesa nga bayisawo wilibalo kutwala eri sementi me yingira bagama atujira tulika newe byonna webiri era wakati nga 15 enako za mwezi bwezi tyo tugenda kudda tukube plaster kama wana abanyambye nikwano je njifu na kasento bana ali na nyamba ko atukuba no plaster kando kanzigala checho bana nga abali eyo bwechiri kibadde chikuyitiridde keche nyombo jogerera nga chinuma emikolo yesi jaliwo Nese ndeze nyumba nedda. Nedda. Eze mikolo nedda. So mukutangaza ku okwangu. Kuba omanyiwe tuba tukola gino emirimu. Tetutera nnyo kwagala kuyingira abantu. Ah, tetwagala tuyingirire mu bantu. Naye okusinziira ku maloboozi ge mpuliddeko. Ne comment gye nasomye. Waliwo banno abakuyambako abatali basanyufu olw'ebigambo ebyayisiddwa ku mukutu. Kitofu era kyokusala ogwotangaze kitofu era abantu abanyamba bawulira ekintu kino bagwamu amaanyi bambi bambi mikwano temugwamu maanyi tangaze ekintu kugambya abantu abali e Bulaya nga bakulirwa anti Jackie bakulemberwa nga bakulemberwa anti Jackie nabakunganya gamba ne mwana era buli kyenkola basinikira ebifaananyi abo kitegedde ene nyumba teganye iyo nyumba ojaba madinisa mwegali endabirwa mu mwezi egenda maso era nka kaso mwezi ogujja mukama nga tatadde ombera mbi ejja kubewedde
Eraze sente zomo enyumba jomolabye ziva bweru. Mikwano jange anti Jack Mirembe ne timu yo yonna bambi ne yanza nyo ne yanzege kubasagala nsanyuse bali abampas katinga gongo baddo mpo buyambi ate nsanyusoli ate nyebazoli abachitegede nze nchidda mukugambe emiliyoni ebiri nola wali mu kamera emiliyoni ebiri na mafina ze yamba emu najikoze era kyenkana eri kuki kunyumba kubera gwe nyini nyumba ereza nyini nyumba era nange ne kugamba anko mukalazi ali Dubai ensawo ze kwezili sola ze gana na bampa sente za buriti ndali mtwalana kokwezi ese bizumuzo ki vai bimpe ba kola ki bazimpa era mu buriti kwezili ninga buriti yatwala zatwala kakadde kamu ne sente zigwe mtwala ma abiri mweta era okuva olwo enyumba etambula. Enyumba etambula tegaanangako. Tegaanangako, tegaanangako bambi. Tegeeza abagamba nti enyumba yagaana ekyo si kituufu. Teyimira yiyo, amabati kwegali. N'omusenyu era guli fresh, sinti enkuba egukubye. Babadde bakola. Guguno nga w'ogulaba. Tewali. Kintu kyonna kiraga babadde bakola ki? Bakola. Ndula muzizo mweziri. Senga mbona senga bwetama bade tabaisawo uli balo. Neri. Bagala senga mwebuli. Neto atwaga no buteka nga baisa uli balo. Kuisa we bintu. Okuyingira mu ndege. Kwandi yingide mu nda naye tulina ttaala. Twazize ku kya mama ate ulagulo kati. Kati nenga mu nda byo. Plasta yagwa. Mukulu osobola ba mu nda. Kalo jatu tambu zako jagge zako. Ni mujje. Mujje mbalambuze. Balabe. Yango chinaba. Kugulirewo ndyangu. Nange era chemba. Kanti mubamu abantu. Kubamba denda kuyebuza. Mubamu abantu. Olaba. Echigula chiza. Bundi. Nga chikalo. Awo kisibe. Okay. Alene munda. Chiri dabo. Munda chiri dabo. Obati no chiri chigula wa. Adebi sanja biachi. Bali bafumbira mu. Abazimbi. Ha, sebo tebajja kulaba. Onolaba? Kizibu. Chago, tulosoke asokala. Tambolizo, where they're going.
na tutambulize. Harende wano wali woruji. Enyumba ya masape manji. Sebo furuma yoto gende. Ye tambula era munda plaster yagwa ceiling ibiki byonna byonna webale ekisookera ddala nkwebaza kubanga sikyangu muntu ne wakuwa buwisi ento ziteeka ku nyumba omuntu omulala azirya so nkwebaza okubeeranga waziteeka ko n'omutima omugumu omutima ogw'obugumu gumanya okuwa sente z'omulala gamba kanzi kyanziza kazeemu kanzoozeemu olusi ne zifiirayo ate ne zitazaala Kitufu. Kati tumaliriza. Bigambo ki byomaliriza nabyo? Bigambo byemaliriza. Oluwo ka interview kenalabye. Akagamba mbwe nyumba yayimirira. Interview ngegambe nyumba yayimirira. Yayimirira. Mbo kuva SB4. Weyajireka. Weri. Nenga ne ntangaza mubambi. Nyumba teyimiriranga. Nyumba etambula bulungi. Abantu abanyambe nti nina abantu abanyambako ebulaya kati bambi wawulira eki ekintu mbwe ennyumba yayimiridde ennyumba kati jjukira abantu abo balowooza sente ozirya nzirya naye nga bambi ate ekyomukisa omulungi ojje n'okola ki n'ogiraba waliwo abantu abakola okuva misana paka kiro abantu abambi bambeereddewo nnyo bali bweru Nisawa ya kakata hile nyumba ya kulachi? Etambula. Etambula. Hili kumadini nesu njiji mweziri. Nini baza SB4? Kwa yanda gaba antu wako. Wachite gira. Yanda gaba mkwano guanginyo. Ni nyumba teyi mirirangako. Nyumba egenda maso. Nisawa ya kakati. Wemba. Nga katunda tale se mbe irambi. Mungu musambu. Njakuba nyingi. Jakubo yingira. Ya. Otuyita ngane tubera. Era njabaita bona nesibifa jakubawo. Mukwano gwange nnyo. Ye. Bebe byange sala kogera binji. Kali, andi Jackie. Anti Jackie. Kuba mpuliddeko ku maloboza awo. Anti Jackie nga kukakasa gamba omwezi ogujja. Omwezi ogujja. Ojja kuba oyingira, ajja kuyiwawo omubiri ne mikwano gye. Oyo yasaka ya kunga bambi mikwano gye bonna babali ebweru. Abali ebulaya bambi. Mwebale kumbererawo nnyo. Be bantusiza ku makula gano. Era we ngamba nga nvudde ku maama. Kati anti Jackie naye hero wange. Era wakiŋŋambye wali mu interview nti heroziddde maama. Ne Aunty Jackie. Obo kitegedde? Omuntu okuyirawo omubiri n'agamba kankuzimbira ekintu kino. Atakumanyi nako. Tomulabangako? Simula n'emikwano gye sigirabanga nako ne baganda besibalabanga nako. Ne nakuteekamu ekintu nga kino. Ensi ekyali n'abantu. Abebe abantu be twetaaga. Obo kitegedde? Ne bava ate be baleeta ekiteeso okunzimbira. Ekiteeso nali sikirina. Nze nno nali ndowooza. Kale era ng'ebigambo bye byatambula n'ekyo nga tuziraba. Nze nalowooza. Wabeeranga abantu wano ku Kampala bategeka deeti z'emikolo naye ne basondamu eza bizinensi. Babikola? Era ne komenti ne nziraba. Yes, gundi ki? Full stop, mwategeka ne SB4 mukolo ne gutabaayo, mwatufera. Bambi omukolo si kubafera. Omukolo mwali mwenoonyeza mbyammwe. Bambi gwe gugenda mu maaso. Naye omuko. Omoko katuna nagenda amuita ngawe nakugambye ku ntandikwa bali bamuita Brian muko Brian mukama jali akuwe chumule cho mulembe manyi si byangu nafa jitegeza abantu tebadde ne bagamba anti sente za mbaga wazirya kati tusubire mbaga mangu awo mbaga katumalize okuzimba mbaga wanaba mukama mpadde obulamu ne ntandiko kokola mbaga zijja kujja ejja kujja bulamu baba obwe nyumba mujingire ku mbaga ene nyumba Nedindako, njakubuulira. Bakugoba. Ate bangoba kwano mama w'abaana mulina naye mama vyoli wali nnyo ne viyo kakana kakuze kubandi katamba ate kanfana kana kale beautiful mwana gwe. Kali beautiful nnyo. Bwe katika linganga kanyarwanda. Bambi
neyanziza neyanzege ninga mwina abogera ba commenting bacho ku commenting ekintu ekiriwo bana abantu bawulira mba ate full stop ate sente zideno ate sente ba n'obuyambi bugwawo abakuwa obuyambi bagamba mwana kichapa dechi ninga buno obuyambi bonna buva bweru matalaba bajita batya mitala wa mayanti bate chumuzo kyo sagala kwala chumuzo ndowoze mfuse randi road eh bazo kono nakati sawa zino bambe ina kuona upangisa nyumba itambula kyo bamanya nyumba teyimiridde egeri jo bamu akasumuzo tujja ku nyumba tugenda kugulira ki order osoro kunyenya ngabuvuga kuba kata ote buvuga bilinga ngobo kobe chide Yale ne yanza nyone yanzege nayo bali jyo ne yanza nyo kunchalirako ninga we wane wange wengi ndokubera ewe jyo ngo kusama mjyo kunsangangana nga choka mwe dava mchibuga obanga ku weekend roje era nabanga yo ntandike ne mchibuga kati wa mchibuga wayo nonese tachali milimu kati chibuga cha chigenda kubera abaina sent chibuga chiganye naka tuyenga tudda mu chabize ya gamba sija kuba Kampala pana ninga yo mulaba o mulaba ko manyuwa ali ya byali bisera biri byadda sija kuba Kampala nganye gwani aganye gogi oyimba kamu sija asobola Kampala bangi ne mende ko ngenze mu chalo nganye Ne baba nakubanga. Ayayayaye. Ne akubaraga abana yogade ne bakukiriza sicha. Ne banaga mazima. Nakubangaraga naye. Ewo akubangaraga. Nakubaraga nafo kalege. Ngabayimba liyimba chao. Tomo be mpa mukapuka kagundi apakaita patya. Wo kangamba nganku. Ampa ya kapira. Pa ya kapira. Ndatu nije nakuba. Tiu ni cheyo. Bajita bogoya. As it is a music again. Zandero, Zandero, hey, Jagarako, Kowako, Bogaya, are you sure? Quatako, Bogaya, Bogaya, Kowako, Bogaya, are you sure? Kakasa, Bagaya, oh, not you are coming. Say, I never got a Bogaya. The Molem Sivaka Wanda, no regions, and Unimanda, Kamu Kamuwe Moganda. Oh, Wanji, Jabaka, Bogaya, hey. Kwata kubogoya eno mayiki yazigidite saga ha atojogeza mayiki yazigidite ene nyongera okujukiza anti show ya fekutusi wako Mconnect Properties Uganda Limited bakafull by real estate business mu Gwanga Uganda Joling restaurant and bachileka awo sobologena notekeka we chivulu tudategeka chivulu si full stop avudde mu Kampala ze mu kyalo muje muwagire ujolinga we chileka Ushitegede. Mhm. Bivo organic we bajanja bisadagala lya butonde genda yobengo solo okujanjawa endwadde zonna bino bi alusa mbate bichi mbate amanyi ge kisajja amanyi ge ya abachala balina amanyi ge kichala. Obasanyuri abachala. Sanyuri abachala. Byonna byonna genda wali ku biva organic Dr. Senjobe wali okubera nge kya kikwataganya. Tojja kuyingira anju ate batugambe nti ate mbaga ate bichi ate omusajja enyumba omumala mu amanyi yakola nnyo azawe nze kubiva sigenda yamanyi gange kiria nze njaga kuletera ngo oyingira sagala sagala tuulire nyumba sagala kutakati sagala era nze bino kaita wake up call era kale era nze katera bana bagama mbwa ten sindikanya kemba sasira gwayakadda wayakade wadaku sindika bachimu kale gwaine ekizibu Ngo ya galo kukuba chimunga full sito. Bas. Ate atonyi. Gende wa Dr. Biva, kubiva organic, babenga bakujanjaba. Enendo adezo nenda laba naye, muve mwono komedi wono msajja. Genda yu bakujanjabe. London Fashions and UK Cosmetics, boba sala woku pena baku ambaze ngoye. Ezidi original kuve taki ne UK. Atene cosmetics products okuve UK zomu tindo. Genda yu benga nawe, osofuno uyambiba sangiba wa kucham towers. Former UCB. Wajira wako nge chali UCB. Mnajita bako atali kati na fuka cha mutawas cha mutawas kati yao we bali genda wo la bongo art gallery e machindie oli we machindie kusalama na ye lyao la bongo tujja muleta designing compound ye la bongo we yame ojoterezeka yangotereze compound yo mugaga na sinawera mugaga nawe sibu balandi road ba mugaga mkama wange la bongo ka compound kakulinze tatsa ka compound jango katereze minali ye naye nanga yagala okunteera mu ko bwa okunyamba ko wano si kibi aha sigana nitubera nani haji kivumbi ye musomi wa dua
gwe nali nebizibu nga byetaaga okusabirako okusomerako eddwa Haji Kivumbi namba y'essimu ogiraba Haji Kivumbi nsabaka nsaba nango nsabira buli kimu kyenkwatako nga kitoola Ngo osaba otyo n'amalala ekizibu olina amalala anti kati nsa Haji Kivumbi netompeda ly'obuwanvu saagala ddagala ly'obuwanvu tolyagala tonsabira n'empanvu Haji Kivumbi nga wangambye webakanga musana ne wegolola wola anti bibiri negatiba siryagala Haji Kivumbi yaronsabire nga kimu kyenkola bwensobole nga tuzanga zitambula butambuzi tunde nga tonga ziggwawo bugwi bagambe banange full stop kiki ati mbana nsoma omulala omulala yani waliyo omulala nabudde mugamba waliwo abazimba babayita ba home connect properties kati batata mujim nawe muyiwewo muli mumalirize ke mumaliriza ko bamaliriza wano maso twali buzifu awo kotorolira legaba full stop o azai ndo zaloga na sukawa no budde buzivye budde bwebo budde bambi ilizo final channel ya mwena bali eyo mbanyo gedde bubi munsonyu nenge kye kitufu checho Neyanze mwenna okumbererawo mwenna mikwano gyange abali ebweru bakadama bambi bali kupatikana ne mpatikanira baganda baffe bamama baffe bali nnyo nkimanya budde ebiseera bwe muyitamu bazigize amwana akola bamama baffe banyina ffe baganda baffe bonna abali mu nsi z'Obuwarabu nga mugenze kola mu lulo kamba sibire entanda abakyala tebwepakula ne basajja beeyo bajja kusolobe obebentu ke bakuyere acid bakujemu ngekiwawalo to kirina guma ode Uganda ngolikiria gumo de Uganda abana babalinzi abana babalinzi wane Uganda baba sirimu bo balinzi nenga bambi tugume embera okubagamba okupatikana siku ekufa patikana ojede Uganda odigide kulonje mukwano sengwa kufira kumawanga kale this is the final channel DJ Trace sikaachi na yeka tuve wano Nadija kitu muimbire kayimba chi. Kayimba cha kayinzo kubira. Yali obuimba wabazira. Ayinzo ku akayimba kawazira manyikamu. Situka tutambule embera joyita mwene.